kyalo Kabembe mugombola ya champisi mu district ye Mukono jetusanza abana nabo luganda rwa Yuda Tadeo Sempijam yali muwagizi wa kibina cha NUP yali akolera ku stage ye Kabembe Mukono nga yali akolagwa kuita basabaze mu taxi kigambibwa nti yabuzibwawo mu 22 mugomo nga neje buli eno talabikanga bamusaba ku stage ye Kabembe ngali mugabo niyo akola yali akola bwaito danga ayita ba customer nga akola taxi bolo katuweze miaka tugana miaka kumpi etano atatumulaba Sempi jawe yabulira ngali no mchala na abana batano ngabali basula muzigo Edward Bogere muganda wa Sempi jagamba yasigalawo okulabirira abana ba muganda we Uganda ngemba nzira kona ya kwendaru stiarina katamanyi ganzu gwa munanga tata wange yamfako usera byo mwana we ngabuze manyi ne gamu gwa munatuva yali ayina obuvunaanyizibwa obw'amaanyi eri bazadde be era nga bw'amaanyi nnyo eri abaana be eri famire ye yonna nga yagiddukanya n'omukyala yatuuka ekiseera ne yeetamu embeera n'ababuulira tukyamanyi na gyali tifa abaana fe tubalina naye twafirwa teyajja ne tubaddewo abaana tubakuziza tegezeddwa nti omuzigo gwe babadde bapangisa nnyinimu yatuuse ekiseera n'abafuumuulamu oluvannyuma lw'okumala omwaka mulamba ng'ezigusasula zibuze kaakano muzira kisa y'abasuza lenti yalemye lwayoeradde ennyumba eyalaisi ebeerabeerawo nga tulabirawo obulamu bade ya 33 nga batubanja sente nnyingi zisinza na kugamba nti sente bwezity kubanga kumpi kigenda mu mwaka mulamba nga tetulina sente mpaka omugaggalo yatugambye tuveewo muve mu nju yange mugende etefenga babagamba nti etuusa mugenyi ne bano omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi abakyaliddwa olwaleero n'abazzaamu essuubi abantu bano ebbanga ne bayezera kuwuliddako obuwulizi nti agenda kujja amazima sirina n'ogu gwe naalaatinze kubuulira amazima naye nga bwomanyi nti oba onookyala ku ssaawa 8 ogw'ekiro nakubidde kiyamaani ne mugamba nze kennyini nze nzija era saamugambye nti gwe naye abantu beezira kumanya nti sebojja tuli basiimu nnyo ne byotwetikkidde byonna byonna tuli basiimu nnyo weebale nnyo weebale ddala mbadde nkusaba Kyagulanyi ebigambo bibadde byakugumya ab'oluganda lwa Sempijja okubadde ne nnyina nsaba mukama ayongere okugumya ayongere okuwa essuubi tuli wamu naawe wazaala Sempijja yekka naye fenna watuzaala bwe wazaala Sempijja abalabudde okwegendereza ab'enkwe ano mulekerawo enkwe omuntu asobola kujja nawamba abantu bonna ntabantu ate newokulubasa naye Kyagulanyi bw'avudde wano yeeyongeddeyo mu bitundu by'ewalusubi mu ggombolola ennama okwongera okukyalira ku b'oluganda olw'abalala ababuzibwawo.